okwogera ne Katonda buli kumakya yensule namu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Omulabi waffe omulungi atulaba ku lutimbe lwa 3BN nyongera okwandizaako mu pulogulaamu yaffe eno ensulo enkya. Amanya n'eddoboozi nze nuwagaba Moses ng'era nze mbadde nkutuusaako ensulo ey'enkya okuyita mu wiiki eno ewedde era nga tutandise wiiki empya lunaku lwa kakkalabya basinga tugenda ku mirimu gyaffe era nsaba eyongera okukubiriza banno era okuyita ne mweno wiiki empya gye tutandise tweyongera okuba nga tuyigira ku eno pulogulaamu yaffe ensulo ey'enkya buli saawa 11 kitundu mpaka saawa 12 tegeeza akabalala tegeeza akabenganda zo mikwano gyo banno b'okola nabo nabo basobole okubeera ekitundu ku mulimu guno nga bawagira okuyita mu kulaba pulogulaamu zaffe ez'enjawulo ezibeera ku ttivi eno eya 3BN nga tetunnagenda mu ky'okuyiga kyaffe eky'olunaku olwaleero ŋŋenda kusaba tuwummulemu tufune akayimba kano kayongere okubanga katuteekateeka olw'ekyokuyiga kye tugenda okuba nga tuyiga enkya eyali. Tumazo mulimu gwaffe ebibala bitwalwa musanyu okubijusa mu kibuga ekijja. Kayo mukayimba ako kabadde kayimba kanyufu era kayimba akasobodde okubanga katuteekateeka ekyokuyiga kyaffe eky'olunaku olwaleero kiriko omutwe ogugamba nti ebigambo eby'obutalowooza ebigambo eby'obutalowooza era nga tukyali wansi w'omulamwa ogugamba nti muggulu waliyo Katonda. Muggulu waliyo Katonda. Ngenda kusaba tuyomboke olw'okusaba olwonno tweteketeeke olw'ekyokuyiga kye tugenda okubanga tuyiga. Ayi Mukama Katonda waffe oli mutukuvu era oli wa kitiibwa, tukwebaza olw'omukisa gw'otuwadde okubanga tusobola okukeera enkya ne tuyigira ku pulatifoomu eno. Ayi Mukama Katonda wange yongera okuteekawo obugabirizi bwo era yongera
okubanga otuwanafa obuvumu okubanga tukeerera kweno pulogulaamu y'ensula y'enkya era mukama nga tugenda okuyiga abeera wamu naffe otuwe ekisa kyo otuwe okwagala kwo n'amagezi tusobole okutegeera ekyokuyiga kyaffe eky'olunaku olwaleero kwe kusaba kwaffe nga tutyamunyira Yesu Kristo amiina. Ebigambo eby'obutalowooza gwe mutwe gw'ekyokuyiga kyaffe era ekyawandiikibwa kyaffe kivudde mu kitabo kya Isaaya essuula ya 36 olunyiriro lw'omunaana ekigamba nti kale nno kaakano nkwegayiridde muwe emisingo mukama wange kabaka w'e Busuuli nange nakuwa embalaasi 2,000 gwe kububwo bw'onooyinza okuzibagazaako abantu. Ekyokuyiga kyaffe ku luno kiriko omutwe ogugamba nti ebigambo eby'obutalowooza era ng'ekyawandiikibwa kyaffe kitulaze kabaka w'Abasuuli eyali amanyikibwa nga Senakalebu yaweereza obubaka eri kabaka w'Abayudaaya obulaga engeri y'okunyooma era ng'abagamba nti muweereze emisingo mukama wange kabaka w'e Busuuli nange nakuwa embalaasi 2,000. Olunaku olwaleero omuwandiisi waffe yatuwadde ekyokuyiga kino nga kivudde mu Isaaya 36 olunyiriro lw'omunaana era okwongera okuba ng'okitegeera tugenda kusomera ddala essuula ya 38 essuula ya 36 essuula ya 37 olwo nno tusobole okubeera nga tunyiikirira ddala tutegeere kiki ekyaliwo mu luno olutalo era mu bufunze Abasuuli baali baagala okulwana ne Misiri naye nga tugambibwa nti mu biseera ebyo obwakabaka bw'Abayudaaya bwali wansi w'obwakabaka bw'Abamisiri naye ono kabaka w'Abasuuli yali asazeewo okuba ng'awamba obwakabaka bw'Abamisiri mu kwamba obwakabaka bw'Abamisiri n'asalawo atwaliremu abantu bonna abali wansi w'obwakabaka bw'Abamisiri omwo mwe mwali abaki Abayudaaya era nga tulabira ono kabaka w'Abasuuli Senakalebu yagenda e Isirayiri yasindikayo omubaka we ng'asaba kabaka Hezekiya ng'amugamba nti era ng'ayagala agamba abantu nti bakkirize bawe emisingo eri mukama eri ye kabaka w'Abasuuli kuba baali balwanye entalo nnyingi nga balowooza b'amaanyi era nga bakimanyi nti teri Katonda olaba kaba Katonda b'abalala balemwa okununula abantu baabwe nga bagamba nti ne Katonda w'Abayudaaya tajja kusobola kununula ki bantu be era n'agamba abantu temugamba na kabaka Ezekiya kuba agenda kubagamba nti Katonda anaabanunula era mu kuvvoola kwe kusalawo ne mu ngeri gyeyali akimanyi nti Abayudaaya baali batono n'asalawo abawe ofa nti agenda kubawa embalaasi 2,000 bo banoonye abanaaze bagala okuba nga bazikola ki nga bazivuga naye Abayudaaya tebaalina bantu abo era mu ngeri eno mu kikolwa kino eky'okuswazibwa abasajja bano Abasuuli baasalawo ekintu kino ne bakiwandiika ku mayinja kisobole okubeera nga kikuumibwa emirembe n'emirembe kibeere nga kibeerawo abantu nga bakola ki nga bakisoma naye mazima ddala Katonda w'eggulu Katonda w'amaanyi tulabira ddala nti yadde baakola okunyooma kwonna kwe baakola ne baleetawo okunyooma kuno Abayudaaya Katonda yabalwanirira yasindika malayika n'asaanyaawo abasirikale abasoba mu 18,000 egy'Abasuuli n'atakomaawo wokka
Kabaka ono Senikalebu yali ali mu tempo ye mwe basinziza bakatonda baabwe batabani be bennyini ne bamwettira era omu ku batabani be n'asa n'awamba obukulembeze bwe n'afuuka omukulembeze. Ne tulabira ddala nti Kabaka w'Abayudaaya oba Katonda w'Abayudaaya Katonda waaki w'amaanyi. Era olunaku olwaleero tugenda kweyongera okuyiga era nga tufuna ebyokuyiga bingi nnyo mu kitundu kino ekyaleero ekitulabisibwa naddala embalaasi zino 12 giina emikisa n'obugagga Katonda bw'ateeka mu mikono gyaffe. Embalaasi zino 12 ziina kye zikiikirira mu bulamu bwaffe obw'ekikristaayo era nga ziraga obugagga Katonda bw'ateeka mu mikono gyaffe nga ebyokukozesa nga tugonjoola embeera enzibu ezitwetoolodde eziyinza okubeerawo kaakano ne mu biseera ebijja. Zino embalaasi 12 ezirabibwako wano ziina amakulu mangi gezigezaako okujjayo. Zigezaako okutulaga obugagga bwa Katonda bwateeka mu mikono gyaffe. Engeri ez'enjawulo Katonda z'atuyinzisaamu, engeri enjawulo Katonda z'atuteereddewo okuba n'obusobozi mu bizibu bye tugenda okusanga n'ebizibu bye tukola ki bye tusanga olunaku olwaleero. Mu ky'okuyiga kyaffe leero tulabye nti embalaasi zino 12 zikiikirira obugagga bwa Katonda. Era mu ky'okuyiga kyaffe leero tukiraba nti era n'ababagazi bano 12 weebali abanaavuga zino ki embalaasi era nga ababagazi bano 12 yeffe abantu ffeffe ffennyini abeetegese okuba nga tugondera Katonda abeetegese okuba nga tuwaayo obulamu bwaffe okubeera nga tukozesebwa. Fabetegese okuba nga tukwayo obulamu bwaffe okuba nga tuyita mu kugezesebwa okw'enjawulo be babagazi aboogerwako mu kino ekyokuyiga kyaffe ekyaleero. Era njagala olunaku olwaleero tukitegeere nti naffe tusobola okubeera ekitundu ku mulimu gwa Katonda nga twewaddeyo okubeera abamu ku bantu bano abagenda okuba nga bavuga zino ki embalaasi 12. Era omuwandiisi waffe atugambye si kuteebereza so era si lugero. Ababagazi 12 be baffe ffenna abewaddeyo okwewaayo okukyusaamu okuyiga okugezaako okugezesa olwekyo twetenge okubeera abasajja n'abakazi abalina okukkiriza okunywevu abakkiririza mu bisuubizo bya Katonda abeesiga n'enteekateeka za Katonda abagondera ebiragiro bye. Mukama wano watulaga nti abantu bano abagenda okubagala zino embalaasi 12 beba abantu abagenda okuba nga bewaddeyo okuba nga bagondera amateeka ge, abagenda okuba nga bewaddeyo okubeera abanywevu, abagenda okuba nga bewaddeyo okubeera ab'okukkiriza, abagenda okuba nga bewaddeyo okugoberera ebisuubizo byonna ebya Katonda, abewaddeyo okuba nga banywerera ku bisuubizo bya Katonda. Olunaku olw'eggulo twayizeeko mu ngeri gye tuyinza okuba nga tunyweza kye tulina. Olunaku olwaleero Katonda atulaga era atukoowoola ffe okuba nga twewaayo tuwaayo emitima gyaffe okuba nga tuyingira mu kisibo kye ne tubeere abaweereza okuba nga twegatta ku bano abasajja n'abakyala abeewaddeyo okuba nga batambuza ekigambo kya Katonda okuba nga twewaayo mu buweereza bwe okuba nga twewaayo n'obuwenvu n'obugonvu n'omutima omumenyefu nga tuli beeteefuteefu okuba nga tugondera ekigambo kye nga tuli beeteefuteefu okuba nga tugondera ebiragiro bye kuba ebiragiro bya Katonda bye byokka ebituwa ekkubo bye byokka ebituwa engeri gye tusobola okuba nga tutambulamu. Tetulina engeri gye tusobola kutambulamu na Katonda nga tetutegeereganye naye era ekyo kyonna tusobola kikola okuyita mu bigambo bye okuyita mu bisuubizo bye okuyita mu kuyiga
abantu abagenda okubanga babagala zino embalaasi ebikumi ebibiri be bantu abewaddeyo okubanga bayiga ekigambo kya Katonda ewatali kusosolamu mu makulu ewatali kutaputa bintu mu ngeri nkyamu naye nga bewaddeyo okusoma ekigambo kya Katonda mu mazima gaakyo nga bewaddeyo okugoberera ebintu byonna mu mitendera gyonna Katonda bw'abituwadde obunnabbi ebintu ebyobulamu buli mazima gonna Katonda gatuwadde abasajja Katonda atukoola fenna abasajja n'abakyala okubanga twewaayo mu buweereza bwe. Katonda yasobozesa Kabaka Hezekiya ow'Abayudaaya okuwangula Abasuuli okuyita mu kusaba. Naffe asobola okubanga atulwanira entalo zaffe kuba tulaze nti embalaasi enkumi ebbiri gy'emikisa n'obugagga Katonda bw'ateeka mu mikono gyaffe. Ng'ebyokukozesebwa mu bizibu bye tuyitamu. Kakibe kizibu ki kye tuyitamu Katonda asobola okubeera wamu naffe era Katonda asobola okutuyamba ne tukiyitamu. Katonda asobola okutuyamba kasita tuba nga twewaddeyo okuba nga tukola mu kisibo kye. Kasita tuba twewaddeyo okuba nga tubeera ekitundu ku bakozi be. Era omuwandiisi waffe ayongeddeyo olunaku olwaleero ng'atugamba nti abasajja n'abakazi abalengerera ewala abalaba emikisa emijja egiteekeddwawo abamanya ekkanisa kyesaana okukola ne bateekawo ebiruubirirwa awatali kulemererwa. Katonda ayagala abakazi n'abasajja abeetegese abamanyi ekkanisa kye yeetaaga essaawa zino abamanyi omulama gw'ekkanisa abamanyi ebiruubirirwa era abasobola okuba nga bateekawo enkola mu buli ngeri yonna okulaba ng'ebiruubirirwa by'ekkanisa bitambula okulaba ng'abantu beeyongera okuba nga banyiikira mu kkanisa. Mukama agambye ayagala abasajja n'abakazi abasobola okuba nga beewaayo nga balina obuvumu n'okumalira okulaba ng'ebiruubirira by'ekkanisa bibeerawo ate nga biyimirira ewatali kukola ki kulemererwa. Muganda wange naffe leka tweweeyo tubeere ekitundu ku bakozi bano. Leka tweweeyo tubeere ekitundu ku basajja n'abakazi abewaddeyo okubanga baweereza Mukama. Mu buli kiti kyo mu buli wamu w'oli mu buweereza bwonna Mukama bw'akutadde oba oli musumba oba oli ki leka tukole n'obwesimbu leka tukole n'obwesigwa leka tukole n'amagezi tukole n'okwagala tukole n'amaanyi era tukole obutakoowa okulaba ng'ekigambo kya Katonda kitambula ewatali kulemererwa. Bangi twesuuliddeyo kwa naggamba tetukyayagala kuyiga tetukyayagala kunywerera mu bintu Katonda by'atuwadde ebyawandiikibwa tubiina naye osobola osanga omukristaayo ng'amaze wiiki namba tasomye ebyawandiikibwa. Engeri ki gye tugenda okusobolamu okunyweza omulimu Katonda gw'atuwadde okugweteekerako okugubeera nagwo nga guli ku mitima gyaffe nga tetwewaddeyo kuyiga kigambo kya Katonda. Muganda wange ekintu tebigenda kusoboka era tebigenda kutambula. Era gwe wenna tulaba leero mu programu ensulo ey'enkya Mukama atugambye ayagala abasajja n'abakyala abalengerera ewala abasobola okulaba ebintu ebigenda okujja era ne beewaayo okuba nga bakola. Era okweyongerayo n'ekyokwega kyaffe atugamba nti abasajja n'abakazi abakolera ewamu nga Omuganda abasajja n'abakazi abeetukuza nga bategeeza okweresa n'obutakoowa. Mukama ayagala abantu abakolera awamu ng'Omuganda. Mukama ayagala nga twewaddeyo okuba nga tukolera mu mulimu gwe leka tuleme kukola na busosoze leka tuleme kukola nga tuwalaŋŋana tuleme kukola nga tusosola mu mawanga tuleme kukola nga tweyagaliza feka na feka. Mukama ayagala tukole wamu ng'ekitole ng'Omuganda tukolere wamu ng'Omuganda tukolere wamu ng'abooluganda tweresse byonna era tukole n'obutakoowa. Bwe tuba nga baakubeera kitundu ku mulimu gwa Katonda bwe tuba nga baakubeera kitundu ku buweereza bwa Mukama bwe tuba nga tuli baakubeera kitundu
kumulimu Katonda gwatu waddo kubanga tukola bwe tubanga tuli bakuyimirizawo kigambo kye leka tukolere awamu leka tukole n'obutako waleka tukole n'amaanyi gaffe gonna era Katonda atugamba nti ayagala abasajja n'abakazi abafunye okutendekebwa okufaanana ne Dawudi mu ngeri gye yakozesaamu envumulo ye. Mukama ayagala tubeere n'obwo obuvumu nga Dawudi bwe yayina, tubeere n'obwo obuvumu ng'abalala bajjajja baffe bonna be tulabyeko nga bayina ba Musa tubasomyeko mu wiiki eno. Tubeere n'obwo obuvumu tusobole okwerekereza byonna bye tuyina. Ebyobugagga bingi biri mu nsi biggwaawo, byonna tubyesibyeko n'ekigambo kya Katonda tekiggwaawo era kyakubeerawo olubeerera. Leka tuyimirire ku ekyo. Tubeere nga Dawudi. Dawudi yayina jjinja lyokka naye olw'okuba yalina Katonda gw'eyeesiga yasobola okukozesa ejjinja n'asaanyaawo omusajja eyali atiisizza ekyalo kyonna. Naffe bwe tunaayimirira ku kigambo kya Katonda tugenda kusobola okulwanisa omulabe, tukakkane nga tufuuse bawanguzi, tukakkanye nga mission ey'ekkanisa yaffe etambudde, tukakkanye ng'abantu beeyongedde okuwera mu kkanisa. Kasita tunaayimirira n'obuvumu ne tusalawo tuyimirire tubeerewo ku lw'ekigambo kya Katonda. Leka tukole nga Katonda bwe yatuma omutume we Pawulo, naffe leka tukole nga abasajja bano bwe baakula ne batambula obutakoowa, ne batambula ebyalo n'ebyalo nga babuulira, babunyisa amawulire ga Kristo. Naye abasinga tutudde mu bifo byaffe, tutudde ku mirimu gyaffe, teri amanyi nti olina Mukristaayo, teri amanyi nti osaba ku ssabbiiti, oli awo naawe okiikirira Mukama, oli omu ku beebagazi abagenda okuvuga embalaasi. Awo nno tetugenda kubanga tuli mu kifo kikyamu. Bannaayo abooluganda, Abakristaayo ffenna, leka tumanye omulimu Katonda gw'atutegekedde okubanga tukola. Leka tweweeyo tuweeyo obulamu bwaffe, tuweweeyo twerekereze byonna, tuyimirire n'okwagala, tuyimirire n'obumalirifu, tuweeyo okulaba ng'omulimu gwa Katonda gutambula era gugenda mu maaso ewatali kulemererwa, kuba Katonda ali wamu naffe era yewaddeyo okubanga atuyamba. Omuwandiisi yayongedde n'atugamba nti ekitasuubirwa kyabaawo Katonda mu kisa kye yatuma. Katonda mu kisa kye yatuma malayika, malayika we eyawa obuwanguzi kabaka wa Yuda. Amina. Katonda mu kisa kye yatuma malayika eyawa obuyambi kabaka wa Yuda. Naffe Katonda engeri gye yayambamu kabaka wa Yuda n'asobola okulwanisa Abafirisuuti, okulwanisa Abasuuli ng'ate teyayina n'amagye, naye malayika n'asanyawo amagye agasukka mu 18,000 bonna, ne kabaka waabwe n'akola ki? Nattibwa, agoba n'emaanyi ga Katonda. Mulowooza Katonda asobola okulemererwa okutugabirira? Katonda asobola okulema okubeera wamu naffe nga tusazeewo kubanga tuweereza? Katonda asobola okulemererwa okubeera wamu naffe nga tusazeewo kuba nga twewaayo n'obumalirivu okutambuza ekigambo kye watali kulemererwa? Katonda asobola okugaana okubeera wamu naffe nga tusazeewo okwewaayo mu kugezesa ya konna okuzze ne tusalawo tweweeyo okubeera nga tuyimirirawo olw'ekigambo kye? Abooluganda, oyo kabaka eyawanguza Yuda, oyo kabaka, oyo Katonda eyawanguza Yuda, naffe asobola okuba nga atuwanguza mu luno olutalo lwe tulimu. Mu luno olutalo lwe tulimu, mu buno obudde bwe tulimu, nga twetaaga okuba nga twetikka ekigambo kya Katonda, leka tubeere bamalirivu. Leka tuleme kuswala olw'omulimu Katonda gw'atutaddeko. Leka tuleme kuswala olw'okuba nti tuli Bakristaayo. Leka tuleme kuswala ne tutambula nga tugenda ku makanisa nga Bayibuli tuzikwese mu busawo. Leka tubeere n'abamalirivu okwolesa Katonda waffe. Leka tumumulise mawanga mu makubo gye tuyitira, ku mirimu, ku bizinensi ze tugendako. Wiiki yakatandika ffenna tugendagenda kukola. Naye mu 7th day gwe ng'ogenda otambula ogenda okukola mu Kristaayo gwe, abantu bakoogerako ki gy'otambulira? Wiikendi tuyize ebintu bingi okuva lwe twatandika. Abantu b'obeeramu nabo bakulaba ng'omuntu mulamu,
Bakulaba ng'omuntu abazimba oba bakulaba ng'omuntu abazikiriza. Oli muntu wa nkaayana, oli muntu wa ntalo. Katonda atugambye okuyita mu by'okuyiga byaffe wiiki ewedde nti tuyina okutambulira mu bumu, tuyina okutambulira mu kwagala. Era be bantu Katonda beyetegese okuba ng'akola ki, ng'akozesa. Era be bagenda okusobola okulwana mu ggye lino Katonda lyali mu kutegeka, be bantu abagenda okusobola okwebagala embalaasi zino, be bantu abagenda okwebagala embalaasi zino. Ate zino embalaasi tulabye nti zitegeeza obugagga bwa Katonda. Kiba kitegeeza mu mulimu guno Katonda gw'atuwadde tetugenda kulakinya kintu kyonna, kuba obugabiriza akoze ki, abutuwadde bonna bwe twetaaga mu bizibu byonna. Era muganda wange, olunaku lwaleero njagala tukimanye nti waliyo Katonda mu ggulu. Waliyo Katonda mu ggulu. Katonda mu ggulu kituufu gy'ali, okusinziira ku bikolwa bye ebikulu bye tulaba ng'azze ng'akola ki, ng'akola. Era taliganya abantu be kuzikirizibwa, alibawa obuwanguzi ku nkomerero ya byonna. Owooluganda ndaba ku TBN lino ssuubi lyo era ssuubi lyange. Katonda agenda kutuwa obuwanguzi ku nkomerero ya byonna. Kasita twewaayo n'omutima gwaffe ne tusalawo tubeere nga tumuweereza. Tulabiddeko wano ku bwereere nti Hezekiya kasita beewaayo ne banyiikira ne bafukamira ne basaba, Katonda yabawangulira olutalo n'asindika malayika nga tebateganye na kulwana, yadde tebalina magye naye ne bafuna obusobozi okuwangula. Naffe tweweeyo, leka tuleme kwetaganya. Mukama atusuubizza obugabirizi. Mukama ali wamu naffe era tagenda kubeera ng'atulekerera. Mukama tagenda kutuyiwayo. Mukama tagenda kutulekerera. Era ekisuubizo kyaffe n'engule yaffe egenda kuba ng'etuweebwa kasita tunaabeera abawanikwa abeesigwa mu mulimu gwa Mukama gw'atuwadde. Kasita tunaabeera abasajja n'abakazi abavumu abeewaddeyo okuba nga tunyweza ekyo kye tuyina, abeewadde